ekiviriddwa ako era ekikozesebwa ennyo okwawula mu Bikes International. Naye ekintu kye njagala bannamawulire mwena mutegeere nti bagentlemen bonna bagenero bonna abali wano tewali yeeyita mu national team. Naye batuyita buyisi mu national team. Okwawukanako n'ebintu engeri omupiira gye gutambuzibwa olunaku lwaleero. Nti emabegako omuntu wasambanga omupiira mu kiraabu yo kati n'ofuna recognition kubanga liigi yalinga y'amaanyi nnyo. Nga performance yo gy'olaze mu kiraabu yekuwa ticket okuyita mu national team. Kale n'olwekyo omuntu okufuuka ex international omuntu gwe bayitanga ku ttiimu y'eggwanga